Ronda Bakuzo, Weda Venise, Baba Wa, Yenda Bane Yakalama San Ugansita, Baba Wa, the way you went there one numa, Baba Wa, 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 Muli de banadini banji nga bavumirira ekigambo ejjembe. Onako lwaliro nzize wana okubategeeza nti Baibuli, Qur'an ne hadith nago mayembe agawedde emirimu. Emirembe n'okwagalana bibere nammwe abanda bonna ku lwaliro. Ntwala omukisa guno okubaaniriza omusomo guno omumpi ennyo gwe ngenda okwogera ku ensonga enkulu. Nze Omulangirizi Daktari Wasajja Kiwanuka, Omulangirizi w'obuwangwa n'ennono. Njagala okubategeeza mmwe naddala betugezaako okujjukiza n'okutegeeza nti wadde nga mu makkati gaffe wano tulina eddiini, eddiini si buwangwa bwaffe. Era abantu bangi abagezaako okukwataganya amaddiini, enkola z'amaddiini wamu n'ez'obuwangwa bafunye obuzibu bw'amaanyi ng'ebintu bino tebikwatagana. Nga birwanagana. Bagezezzaako nnyo okwefuula wamu n'okutetenkanya, okutandikira ddala ku mannya ge beetuuma, oli n'abeera ng'alina erinnya ly'eddiini ate alina n'erinnya ly'obuwangwa. N'atuuka ebiseera ebimu naddala abali mu nzikiriza z'Obusiraamu ng'ebintu ebimu byandibadde akola okutuukiriza obuwangwa bwe ate biyitibwa shiriki. Ate ng'abalala abali mu ddiini ez'ekikristaayo bategeezebwa era ne bajjukizibwa nti ebintu byonna byebakola eby'obuwangwa bya sitaani. Wano nno nze okubalagayo ekyafaayo kimu ekikwatagana n'omusomo gwe nabadde nsomesa ku nnaku olw'26 mu mwezi guno gwa Gatonnya ogukwata ku nzikiriza y'abajjajjaffe ab'edda nga nsimbye ku kutegeeza bakabona ne bannabbo n'obuvunaanyizibwa bwabwe. Omusomo guno nategeezezza nti buli kintu ekyo kyonna ekiwangibwamu amaanyi agabeera nti gakola ebyo abataliiwo bye bandikoze tusobola okiyita ejjembe. Nti era mu byafaayo bya Buganda wamu n'obuwangwa obutwetoolodde twakozesanga engoma, twakozesanga engombe okuba nga tuweereza obubaka eri abantu abangi. Era abali abatuliye wala. Engoma zino zonna ezaakozesebwanga zaawangibwangamu ezimu amayembe. Ezimu ku zo zezo engoma zemulaba Kabaka zaakuba oba zaalamusa eziyitibwa mujaguzo. Njagala okubajjukiza nti ejjembe lino lye tuvaamu kufuuwa engombe ge gamu ku ebyo bikozesebwa okuteekamu amaanyi. Ebintu byonna ebikozesebwa okubanga biweereza obubaka katugeze bannaddiini bakozesa Baibuli ne Qur'an ne ziyadith. Era nga bw'ogenda mu Qur'an eyo ojja kusangamu amaloboozi g'abaafa ba Ezekeri, ba Danielo, ba Isaaka, bonna si balamu baafa dda naye amaanyi gaabwe gakugamba nti gali mu Baibuli. Era omunaddiini w'omusanga ng'akutte Baibuli bw'ati yabeera amanyi nti amaanyi gonna agasobola okulwanyisa obulabe omulabe agalina mu ngalo ye. Wano nno njagala okubajjukiza nti mmwe ababadde beekengera ebigambo ng'ejjembe Baibuli eyo gy'okutta ejjembe, abantu beekengera ebigambo nga irizi sappula eyo gy'oyambala bakugamba erimu ebikolwa by'abatume, bakugamba olina okwogera biikira Maria emirundi nga giijo. Ago ge maanyi agasuubirwa okubeera mu biikira Maria. Biikira Maria si mulamu, biikira Maria yafadda. Biikira Maria si Katonda. Abantu bonna bwe babategeeza ku bintu byammwe olina akugamba nti muyirizi muno mulimu amaanyi ga ddungu agagenda okuyamba mu kuyigga n'ogamba ddungu sitaani si Katonda. Eyo sappule gy'oyambala bagamba ya Katonda oba bagamba nti ya Maria. Omudaali ogwa Yesu okwata omudaali n'omusaalaba era nga
baga amanti bokwata omusalaba ogu n'okutunuza mu kibi ekibi kidduka omuti omusalaba ogu ye Katonda. Ezo zeyirizi zensiriba eziri mu buwangwa bwa Baroma n'abawarabu abakwata obulaadi. Ewe buwangwa bwabwe nga naawe bw'olina obuwangwa bwo, mulekeraawo okujeregajerega n'okujolonga ebintu byaffe nga mubiyita sitaani, ebintu byammwe nga mubyesamba, nga mugenda mu byobuwangwa obulala ng'ate ebyo mulowooza bitukuvu. Tosobola kubeera munnaddiini nga tolina obuwangwa bwo. Bw'oba osazeewo okuba munnaddiini, salirawo ddala ogende mu buwangwa bw'eyo eddiini gy'esibuka. Awo nno tetugenda kuba na buzibu, era tetugamba bantu nti musigale nga muli baganda. Gwe bw'oba osazeewo okuba mu Roma, kwata embeera z'Abaroma, yogera Oluroma, kola n'eby'Abaroma, yambala ng'Abaroma, olwo ogendere ddala. Naye okugamba nti ate nze ndi Roman Catholic kyokka ate eno ndi Muganda, biba bikusobyeko Muganda wange mpuliriza. Omusomo gwa leero mbategeeza gubadde wa kubajjukiza nti Baibuli n'ebyo byonna by'okwata birimu amaanyi ago agalimu abo abalamulira mu kufa, abalamu abataliwo naye betukkiriza nti balina amaanyi. Nti bw'oyogera tubuulira abantu bangi nnyo bw'afuna obuzibu ng'ajjayo essuula ya Luka mulamu, ng'ajjayo essuula mu Esita mulamu. Ebyo byonna byebi kutegeeza nti Baibuli jembe, hadithi jembe, mwabayo kya mayembe, nga bwe mwokyaga obuwangwa bwaffe. Era naffe mu mbeera eyo tutuuse kiseera okubanga naffe tujja kuteekateeka okwokya amayembe ago atege mufudde nti gose mayembe. Nze Omulangirizi Daktari Wasajja Kiwanuka, mweyongere okwagala obuwangwa bwammwe kubanga obuwangwa si sitaani. We wow.